tutwala omukisa guno okubaaniriza mwenna ku crusade eya saawa zino ez'olunaku luno. Twagala okwebaza nnyo Mukama ku lwa mwenna abajjumbidde omugendo guno ogwa crusade ez'amatumbi budde wakati mu lockdown. Tusabye Mukama abakole bulungi, Mukama abawa omukisa, Mukama akuweere ddala nnyo nnyini ddala omukisa ng'omuntu manyi okola kusalawo okubeera ng'ofiisaawo kaddata ako ogamba crusade tempitako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Katonda ow'ekisa tukwebaza era n'olukuŋŋaana luno tuluteeka mu mikono gyo, twaniriza omwoyo wo omutukuvu okusobola okutusobozesa wamu n'abogezi, ababuulizi, Mukama na buli yenna gw'owaludde okuwulira ebigambo bino, omuwa omukisa, osumulule omwoyo gwe okuva mu kkomera mu linnya erya Yesu. Amina. May God richly bless you. Tuli mu last chance nga ku mulundi guno last chance twalumbye omugendo gweyongeddeyo, twavuddeko ku BCDA oba aba Seventh Day ne tulumba ne tweyongerayo. Twagenze kukyalira abayitibwa aba Jehovah's Witness mu Kampala, Uganda bwebali, ba Muswaba naye bwebali, era mu bitundu ebyenjawulo mulaba ebizimbe ebiriko Kingdom Hall. Ibaako Kingdom Hall batera okujja nga batambula babiri bajja batambula n'obutabo bwabwe. Abantu abo Musumba jjo yatuwadde olunyiriri. Nzikiriza nti nerero weruli olw'abantu abasensera mu mayumba, ne bamaliriza nga babawunzikidde okukkiriza kwammwe. Kale y'ensonga lwaki waliwo omwaganya guno ogwa last chance. Buli wonna w'oli fuba okulaba ng'omanya bino bagenda okutuukako ng'oli munywevu mu ebyo by'okkiriza, ng'era osobola okukyalenjinga ebintu bye bazze nabyo. Kale ku lw'ensonga eyo Mukama bwennyonnyini ddala omukisa gyo tulina bye twatulidde history yaabwe, bavaawa, batandika ddi, n'ebintu bingi ebiriko contention nga ebintu bya Trinity, tebakkiriza mu busatu bwa Katonda. Balina ebintu bingi awo, tebakkiriza nti Yesu Katonda, era nga bamaliza bagamba nti ate Mikayiri ye Yesu eyayambala omubiri. Kati ebintu byabwe bigootaanira awo, n'ebirala bingi bye tugenda okubeera ntwongera okubembula olwaleero. Nsumba Gerard Mukuye evangelist tukwaniriza lamusa ku crusade. Abantu batuuse dda, tuli mu nnamba naali badde nkunku tegeeza omuwendo gwe tulimu. Hallelujah. Amen. Mwebale nnyo, mwebali ddala okubeerako. Timoseewo ekyokubiri 3 olwokutaano nga balina ekifaananyi eky'okutya Katonda naye nga beegaana amaanyi gaakwo, ne batugamba obakubanga emabega, kubanga be bantu abasensera mu mayumba ne bagenda nga banyaga abakazi abasirusiru, abazitowererwa ebibi ebingi, abafugibwa okwegomba okutali kumu, abayiga bulijjo naye ne batayiiza ennaku zonna okutuuka okutegeerera ddala amazima. Oluddako lugamba era nga bw'olaba yanene ya mbere, bano nabo bwe batyo nga bwe bali bwe baziyiza Musa, na bano bwe batyo baziyiza amazima. Baziyiza amazima. Omuntu yenna bw'akuwa ekintu ekifu oba ogenda kutobokisangulako. Mayindi zaffe ye asset gye tulina. The only asset which is common to everyone, buli omu ng'alina asset yeyo bakiyita mind. Omwana omuto talina kibanja, abaana abato tebalina ttaka. Abamu njogera ku ffe naddala ffe abazaalibwa mu maka amankuseere, tetulina mataka, tetulina kibanja, tetulina mayumba, tetulina bintu. Ngamba aba ng'oli muto byabazadde bo, naye oba ne asset emu mu bulamu
asset eyo bagiyita mind. Mind yo ye chip ey'omuntu. Bino microchip zebakola biki? Bagezaako koppa mind. ebitudde mu bwongo omutwe gwo y'ensonga enkulu. Enjawulo wakati wa chip kwetutereka information zino eziba ku computers, ku masimu nezo zebatandisa obbasa mibiri, enjawulo yaazo zosobola ozidiriitingako. Osangula ekyoyingizaako. Esimu ekubuuza etya era sikola etya delete no deletinga. Eno mind tedeletinga, terimuvinga, eyina etereka buteresi wala, tesangula. Era bwe baba bakwata ng'oli mu P4 n'olokoka era ebintu ebyo obijjukira. si kujjukira kokka naye oyinza n'okuba owumudde otadde omutwe wansi bwoti n'oddirayo ddala neeyozaamu ka negativu n'ereeta ekifaananyi ng'oli mu P3 mu kali akakirasi ak'emmubi neringa eyina bluetooth kalinga kali ku bluetooth byonna ne bikomawo. Kale nasamirako lumu mba nzija mu service ngenda okuwulira oluyimba luzze koneko namalirako koneko namalirako nembuuza ate bino bivuddewa ebintu bye silivaizinga ebitali mu katabo ani abireese essaawa zino? Ani aleese oluyimba olwa dipo naziggala mu ssaawa zino kuba naluwulirako? Ekyo kitegeeza ki it is very very dangerous okumala gawaayo mind yo eri ebintu ebimu okubiwulira. bamale gateekamu kasasiro, bamale gayiwako kasasiro. Ate ng'oluusi tonnagitraininga kubikyusa kubanga mind zino ezaffe twazitraininga okukyusa ekintu ekibadde ekibi n'okikonectinga ku kirungi n'obanga kikamuddemu n'okifiisa nekibaamu n'okiteeka mu bokisi n'okisiiringirayo. Ekinsasa ku kompyuta, kompyuta y'emu kwe kuli ate gy'oyiwa muyitayo muti eyo gundi recycle bin. Recycle bin. Kakati osuulayo akantu kati ate woba oyagala okunoonya era ku kompyuta y'emu kwe kuba ne dust bin. Naye kiki kyetugamba era bw'otuuka mu dust bin emanyi okugamba nti oyagala kakomyawo, oyagala kalondayo. Kompyuta nekalondayo nga tekafuuyeeko na ttaka gye wakasudde. Kitegeeza even the recycle bin is also clean. Okay, kiki kyetugamba wano abantu bano abasensera ennyumba ennamba nga bali sacrificial, nga balina literature omungi ennyo, ebifaananyi ebisiige ebikuba obulungi, ne bajja gye muli ebintu bye bateeka ku baana bammwe temugenda kusobola bijjako. Osobola okwekuuma bino byonna bye mwogera, osobola okwekuuma ennamba, osobola okwekuuma emikolokolo gyonna egisomesebwa. Tibisiti eyinza okujja simanyi bikiipu okubonaabona, naye ebyo byonna ng'okyabirinze ne wabaawo ekikutegedde wano mu kkubo. Ekyo ekikutegedde mu kkubo bw'otakifaako oyinza obutatuuka eri gy'otunudde. Kati waliwo nga twogera ku byenkomerero, twogera nga weekuumye, twogera ku kino, naye waliwo n'ebintu ebiteegera mu kkubo bakiyita ddiini. Twagamba eddiini eteegera ku nnabaana wa maama wo. Buli akabuukayo nga bakatuuma erinnya nga baga kabatize mangu nga tekannaba kutegeera. Sake that kagenda okudda engulu nga kakatuliki. Ogenda okudda engulu ng'olaba bulabi nga bakusalako eddiba. Ogenda okudda engulu ng'ekikuta bakitwala. Mutabani wange Victor lumu baba bayita abalokoka, yali mu P4 ne balaga firimu ya Geena ne bayita abalokoka, ne mugamba Victor goli mwana wa pastor ddayo
walokoka oli mwana wange n'agamba nti atye luli nalokoka naye nga sibitegeera bye nalokoka. Ne mugamba ate olwali walokoka era waliwo oli walokoka mu kyaki? N'agamba wali obuulidde ng'oyisa abaagala okuwaayo obulamu, nange nenzija ku lulwo, naye leero neetegeeredde ndabye Geyeena, nsazeewo ndokokere ddala. Oyo mutabani wange era ye bw'omubuuza wakalokoka emeka agamba yakalokoka emirundi 3 yonna n'agikubalira. Kaakati bano abantu abakola pandagaali ne basensera mu mayumba, omwana n'atuuka nga tosobola kumujja mu kintu. Abaana ba pasito omu bwe bagenda n'abateeka amasomero g'Abadiventi, n'olwaleero beenenya nga bakaaba ku lwa kitaabwe nti yayonooneka, kitaabwe ali embizzi, yabula. Abaana beegayirira taata waabwe yeezuule, ne taata yeegayirira abaana badde engulu. Abaana bagamba taata yayonooneka, taata agamba abaana banyonoonekakako. Kati ani ayinza okugatta bridge eyo okuggyako abantu ba motor mouth speaker aboogera nga tebalina wadde akantu n'akamu ke beeguya, oba ensi ebakyawa ebakyawe, oba babawo emitawaana egibatuukako gibatuukeko. Bayibuli egambye mu kitabo kya Luka essula ya 19 layini ya 40 egambye nti Yesu n'addamu n'abagamba nti mbagamba nti abo bwe banaasirika amayinja ganaayogerera waggulu. Awo kyava agamba Yerusaalemi, Yerusaalemi atta bannabbi, totegedde kukyalirwakwo, naye singa omanyi ebiro bino nti oli mu kukyalirwa. Ffe kye twayise last chance, buli ddiini tugenda tukiwayo last chance. Tetumala googera after reading thoroughly, nga tuggyeyo ebitabo, nga tusoma ebitabo byonna, nga tukwata tracts zonna ze bawa abawookitawa ne tuzisoma, ne tukebera ku net, ne tukebera ebiri current. Abakulu bano ssebo manyi kye bakoze? Ebintu bye baalagula ne birema, bazzeemu nga bagenda babikyusakyusa, babisikayo ogenda okuddamu okukebera, kyokka ng'ate tracts baazigaba. Ekyo kye kirungi ate nga kibi ekiri kuwandiika. You write a mistake, it is documented. Esaasaana. Bwe biba ku YouTube osobola obijjayo, bwe biba ku social media osobola obwithdrawing. Naye ebimaze okgenda ku pepa bwino n'akala kizibu nnyo bijjayo. Kyofala Oluganda yabadde atugamba kuguna omulembe mukyabeera ne hard copy, muli ba hardware. Eno hardware tosobola kisikayo nga yeevudde eggambo. Omanyi abantu bakola bwe bati, obunafu bwabwe babwambaza essuuti ne bunyuma ne businga amaanyi. Kakati ye obunafu bw'okusoma ebitabo abijeregajerega nebidibiraawo, n'agaguna omulembe abantu tebakyatambula na hardware, abantu tebakyasoma bitabo ebyo binene. Baani oba ye atasoma? Ati kati ye be bantu. Omuntu omu yagamba weak people, ky'abantu abanafu, small people, n'abantu abatono, people with small minds, abantu ab'endowooza entono, unreasonable people, abatasaayo mwoyo bye boogera. They know that they are many, bo beebala nti be bangi, and they speak in plural, era boogerera mu bungi. Ne bw'aba abadde bw'omu agamba eky'abantu tebakikiririzaamu ng'omanya ye bantu kubanga is a small mind. Amanyi the commonest thing is being the small mind. Kakati kiki kye tugezaako bagamba kino tukikola lwa bulungi, era tension yatandise okubaawo naddala wano mu Uganda, kubanga abantu abati abatawulirako ntalo na bifumo batandise okugamba bannange singa mubuulira enjiri ey'emirembe gitulage nga Yesu agibuulira nga tewali amutaayiza kwagala kumutta.
agirumbye abalumbye mu yeekaalu n'abuulira ne baagala bamukwate bamutte ku sabbiiti naate. tosobola kubuulira njiri ya mirembe mu kaseera akakatyabaga. Tosobola kubuulira njiri ya bwakabaka nga ya bwakabaka bwa Katonda ng'ogibuulirira ku nsi. Yesu yagamba bw'ati nti sajja kuleeta yagamba ati sajja kuleeta mirembe ku nsi. Naye yajja na kitala najja kwawula mwana na nnyina. Yagamba najja kuleeta muliro naye bwe guba gwaka najja kusuula muliro ku nsi. Obanga omuliro ogwo gwaka kati nninda kiki kyennoonya nate ye ekimuzeeri n'okulaata n'alaata ng'omuliro gwaka ng'omwana atudde ne taata n'agamba taata kituufu wasamirira lubaale ddungu naye okusinziira ku kyentegedde Yesu ye mulokozi w'obulamu bwange. Taata n'ayasanguza n'agamba nkuzaalukuse nkugobye ova otya ku ddungu. Omwana n'agamba erinnya lyokka limunzijjako ddungu sirina gafa bukalu. Waliyo eddungu eddungi eyo kyokka ddungu oyo ng'ogoba. Abo nabo tuli bakuba tujja kukwata abo bonna abo n'amanya tujja kwogera nti maama fiina tujja bakeberera bwano kubanga gwe nabbi w'abantu abo n'ogaba omunnyo n'obibiriti sibalina obunankani. Ensi yonna n'eyimba kakati nabbi omukazi Katonda omukazi leero ayagala okukwata Uganda. Katonda omukazi oyo asensera oyo ebintu yabikolera ku kamera. Gwe maama fiina tukulaba gwe mu kikamu byekiko oba mwanyinazi gwe namutebi nja kuwaata tujja kuwaata without fear all favor. Ekyo kyo kijja ne bonna abasumba abamusembereza nga beesesasesa abo bonna bw'oba oyagala obutakwokera mu kasooli ndiwulira fa mu kasooli ndiwulira is a weevil that maize weevil ebeera mu kika mu kasooli bweti ne bajja ava mu kasooli negamba bwe banaaba bamukungula nga nvaamu. Ekkanisa twagala gigattulula nansi ebeere yokka mpaka we munaayiga okwetengerera tuddemu tukkirize Katonda waffe. Naye olwo oluwoomerero olwo okwewoomerereza okumukulembeze bw'ayogerayo akantu yasoma olunyiri lwa Bayibuli lumu mbugenda ayingire mu bisenge tovaayo mpaka akabiwe kaliyita abalokolere oyo omusajja mulokole mwemitwe gyammwe gyabaki okwenyigiriza ku bagagga enkola eyo ey'endowooza eyo weak mind buli bwabakukagize alukuse n'abajerega ne basika busisi kati obudde bunaatera okutuka abatwale bonna abasumba mu State House bali emmere naye ebyo byonna tugenda bigattulula tujja gattulula bwe tunaamala ogattulula church nebeera independent kati katusooke tugijjeko bino ebigagamba ebisensera ebigenda nga bigisensera ekkanisa eddemu eyimirire kubanga nze naloota ekirooto n'enkyesibako Katonda nga atulaga nga olunaku lw'omusango lutuuse bwe lutuuka nga baliwo malayika afuuwa ekkondeere ali waggulu ku lusozi naye nga buli kanisa erina kutambuza bantu ebambuse ku lusozi ne bagamba buli kanisa buli kisibo kyonna kireete abantu baakyo ng'omusumba alina okupulizentinga abantu be. Nakulabira ekirooto kyali kyakavuyo nnyo abantu ne bakuŋŋaana nga basimbye. Nalaba abakristaayo nga tebamanyi gye basabira. Nalaba abakristaayo nga basala mu layini nga tebamanyi ani abasumba nga tamanyi nga ayagala yeewogomeko mu layini naye ng'abantu bamutunuulira nga bamulaga you don't belong here. Nalaba abasumba nga balowooza oli ayina kubeera mu layini ye nga si mwali. Nalaba obusungu ng'abamu basamba endiga zaabwe naye mu kulinnya olusozi saagala kulwa ku kirooto olusozi nga terulinnyika ne nsaba musumba wange Bishop Sefuma Stephen ne mugamba nga tuli mu layini eyaffe empanvu naye nga tetutegana twali stable tugenda kwambuka ku lusozi kati nga twesengese
nga tuli wamu ng'abaweereza Mm. naye nga ndaba ebisibo bitegana ne ngamba musumba yuno lwaki sigenda ne nyamba ku makanisa nemba tetubatereerezaako ne babeera bulungi mu layini ne batereera mu layini musumba nangamba genda kasitooba ng'ojjukira layini yo ne ŋŋenda ne ntandika okupositioninga abasumba ngambagamba gwe kanisa yo y'abantu bangi ate oyimiridde mabega maaso tolabayo kati ate maaso oyo walina okulinnya oli ate alinda odayo kati ate bodde maaso ate eno tolabayo nambuuza kati nyimirirewa ng'obusungu bwokka bwe balina nemuga ayimirira wakati nempulira nga nzijayo skills eza physical education gwe nali nasoma nasoma PE mu teachers college nga tusoma position of a teacher mu different games oyina okulocatinga where the teacher is supposed to stand. Bw'oba omuzannyo gwa saako teacher bw'ayimirira alina kuyimirirawa bw'eba layini ayimirirawa ku layini empanvu twabayimirizanga mu wakati wa layini mu mbiriizi n'agifeesinga n'atunula eno n'eri ye nga talina kusimba kati ate abasumba nga ali mu layini mwakanulidde omutwe kakati nga mu kifo ky'okuyimirira eno alabe eri alabe n'eno nga talaba neŋŋenda nga ntereeza abasumba abo nga gwe yimirira wano gwe ekisibo ekikyo kitono yimirira emabega oyogere mwabaweereza mufulume layini bagabanye kati bonna nazuula nga baali tebaakolanga practice ku delegation ng'ebintu ekintu kiri centralized kyonna kitambulira ku ye nga buli kintu kitambulira ku ye lazima ne ku lunaku luli bwe kyali obuvunaanyizibwa bwe weeteekako olw'okwagala okulyanga wekka bwe buvunaanyizibwa bw'olina okutuka nabwo mu nnaku ezo nga muwaayo accountability kubanga musumba accountability eno ezitowa lunyiri lwa 28 bakolosaayi ekisooka bakolosaayi essuula esooka olunyiri lwa 28 agambye we proclaim him admonishing and teaching everyone with all wisdom so that we may present everyone perfect in Christ. Mbu tulyoke twanjule tulyoke twanjule buli muntu yenna ng'atuukiridde mu Kristo. Kati kyekiri kati kino kyetukola nze mba mpulira tutandise okulaba nga ekkanisa tugiwawaagulako bwe tumala okiwawaagulako ebimererezi ate tujja kutuuka ne ku kyaki yennyini oba okujjako nga tufudde tewali kigenda tuyimiriza. We are going to be unstoppable. Ebifo ebirungi byonna ne binaaba nga biweddewo oba nga biggaddwa tunaagibuulirira mu kigoma nga twekwese mu kigoma omulembe guno ogw'amasimu ogwajja lazima tujja kwesa obusimu tujja gibuulirira mu toilets ka ekutuukeko. Musumba nalaba nga tuyambye gundi nga nsindika layini ziri nnyo olusozi layini z'amakanisa ne balinnya ne zirinnya kati UCC ne balinnyisa abantu ne mundeka layini ne zirinnya ndi mu kuyamba makyaki eyange yalinnye nensigalira nze nasembayo mu kulinnya naye ng'essanyu lyennyina neŋŋamba kale kasita nnyambye bangi ne balinnya Father, if it is worth of me to die, to perish from here, so I'm not going to complain. Let me die. I am happy. Ng'essanyu lyennyina neŋŋamba nsanyuse kubanga nnyambye abannyo okulinnya naye bwe kiba kiŋŋwanidde kufiira wano kanfiire wano kasita mpulira nkikoze nga mpulira nkoze nga will of God naye nsigadde mba nkyali mu celebration olw'abantu okuba abalinnya olusozi olw'ensonga nze lwannema nagezaako okulinnya omuntu n'ayiwa amazzi ku lusozi bwe nalinnyanga ne luseerera nenkomawo nga sirina we neekwata naye mba nkyabirowooza wabaawo omusajja yayimirira ku lusozi nampita erinnya nankanyugira akakumbi naŋŋamba olusozi luno terutemwako naye kwata akakumbi ako bwe tukukkiriza odutemako
n'enkabaka n'entema olusozi nga wentema wenninya n'entema nga wentema wenninya neneetuusa ku lusozi. Kati nze nalowooza era bwe nkyalowooza nti nayitiddwa kubatereeza kutereeza layini. Atereeza ngaani? Oligenda okutegeera ntereeza ngaani ng'oteredde. Katonda aleeta ebikozesebwa mu budde, n'aleeterako n'ekisa mu budde, n'aleeterako n'amaanyi mu budde, aleeterako commitment mu budde. Nze ndi munafu nnyo, naye gana amaanyi ge tukozesa tuba twabuulidde dde okuva ssaawa 7 etubuulira lankyawa. Musumba kasitaziwera 6 ewaffe ate 6 actually 4 kubanga oba oli mukwetateeka 6 kitundu oyingira lankyawa ne tugifuluma ku 8 kitundu etuva ku 8 kitundu ne tuyingira olukuŋŋaana olulala ne tutwala paka 12 ne tuteekateekawo wakati ne tuvaawo ne tujja mu crusade ne tuvaawo ne tulina okudespondinga ku balina ebibuuzo ku balina waliwo eya sayini ne wabaawo audios kati awo kati eno eba saavisi nga yakuna yakutano ate ntuddamu ebibuuzo byammwe ne tukebera messages zonna ezibaako n'ebivumo ebyabaganda baffe abadiventi nabyo ne tubisharinga ne muganda wange ono ng'oli akuvumye kweta akuvumye omwenge taaba wunya taaba olinga maayo omutwe olinga emaaya ebyo byonna ebivumo biba byaffe biri ku mugabo gwaffe era ffe tuyinzaga nti nkubuulire tukiddukemu. It is our portion. Emigo gya Pawulo it was a portion ku buweereza bwe. Nolwekyo n'enkovu za Kristo agamba saagala muntu yenna atawaanya mu Baluumi 6:17 sikyagala muntu yenna atawaanya tye I'm carrying the scars of my master. Nga yeeyagala. So mikwano gyange tutandise tugamba tewali agenda kusirisa ddoboozi lino kati tuli kuba Jehovah's Witness ba witness abo abagenda nga basensera ennyumba nga bateeka ebintu ebifu mu mitima gy'abantu bakyusa bayibuli ne bagamba eno bayibuli si ntuufu ne bakola bayibuli eyaabwe ne bagiyita New World Translation Bible NWT New World Translation Bible. Bayibuli eyo ekosa ki bajja gibabwera ku bwereere yakyusa ekitabo kya Tito olunyirira essula ey'okubiri bayibuli y'aba Jehovah's Witness ekitabo kya Tito olw'okuba eyina ekifu ekigamba in fact tusooke tusomewo ekyo kiri very dangerous newe tutapapa n'omanya nti bayibuli ze baabagabidde juzi ne mu church ne emabegaawo nalaba omwana agikutte ne mugana naye omanyi kyokutte ne wakalumu nasanga bagabidde abaana bano baali abamamoni nga nabo bagaba bayiboozi awo na sitaani agezaako kubikoloka abuzeebuza amazima ga Katonda. Nsumba ogambye Tito mmeka? Tito 2:13. Tito 2:13 olunyirira ogedde bwe luti. While we wait for the blessed hope, the glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. The glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. Mbonga tulindira essuubi ery'omukisa erya Katonda omukulu Yesu Kristo. Kati Jehovah's Witness olw'okuba babaali bayina enzikiriza mu Trinity yaabwe Yesu si Katonda. Oli Charles Russell simanyi Russell yali yabagamba nti Yesu si Katonda. Is a lesser God. He does not share the qualities of God. Tebakkiriza mu Trinity. Kati muno balaba eno yensobi Bibles original Bibles zensobi kati ensi yatandise ku mulimu ogw'okweditinga Bible nga bazeditinga toward their desires nga bazeditinga toward their weakness n'okutuuka ku ddaala nti baagala okusimplifyinga ekigambo Bible
okubeera nti tekitegeeza Bible kyekyokka. Ndi kumaga amaga wano mu pila zaffe oli Bible wano endala nga tujja gikebera nginoonya bwe baba tebagiriddewo dda waliwo wano Bible nga negisi ng'ekigendererwa kyakunafuya kigambo ekiyitibwa Bible abantu baleme kubeera nga babajjemu endowooza egamba nti Bible kigambo kitukuvu. Oli yawandiika oba yagiyita atya Bible oba Success Bible mundeke sivudde mu service gendo gikebere mu library. Twagala kulaga ensi egezaako okujjawo ekintu kye bayita Bible. Kyofulaba nasanyukidde nnyo mwanyinasi eyafunye ekirowoozo abalokoka tubagulire Bible era mwenna abaatula nga tubaatusa bannange tukuwa Bible. Gwe kasita oyatulira mu crusade zaffe zino oba katambi kaffe tukuwa Bible eri original. N'olwekyo mikwano gyange njagala mukitegeere nti Katonda lwajja kulwanirira ekigambo kye bagibbye bigiveeko jangu tusome. Katonda ajja kulwanirira ekigambo kye. Katonda ajja kukuuma ekigambo kye. Bano ba Jehova beeditinga Bible nga bagyeditingira ku bitabo byabwe nga bagyeditingira ku Charles eyatandika ebya Jehovah's Witness ne bakyusa olunyiriri olw'okuba balwana n'ekigambo nti Yesu Katonda. Naye ng'ekintu kyangu nnyo mukuye bw'akugamba nti wanika omukono awooli. So Musumba muyaabwe lusoma lutya? Muyaabwe lusoma nti lugamba nti omukisa ogw'omwoyo simanya omukulu. Luyina ensoma nga terwogera nti Katonda nti Yesu Katonda. In fact tujja tusoma muyaabwe owulire balukyusizza lufiitinga na kino kubanga nayagadde okusoma ndabe nti bo tebalaba kino okutuukawo nga teruliwo. Buli kye bagambye wano bakigese okulaba nga si bwe kyogera. Kati ate bazigabira bwereere. Musumba sebo yisaamu ebintu Jehovah's Witness ku speed tubeeko bye tugattako tubamalirize weekend. Okay. Musumba jo twatunudde balina omutawana ne Trinity obusatu bwa Katonda nga babulinyirira ebitagambika babusambirira ne tunulira nga mu bintu byabwe. Olwaleero Musumba n'ekintu kyenjagala two doctrinal issues ze tulina okutunuulira y'ensonga y'okubeera tebakkiriza nti tugenda mu ggulu. Ekyokubiri tebakkiriza teriyo geyeena. Two doctrinal issues ebintu ebivuga ensi. Let me tell you banaye tusomemu katono wano tebakkiriza nti waliyo geyeena. That pain is not there. Tebakkiriza that pressure is not there. The world is driven by two forces. Every movement that we take, we are driven by two forces. And these two forces are flagged in letter P. And that P, one of them is pain. Another one is pleasure. Those are the forces which cause our movements. Those whom you see moving early in the morning going to work, they are trying to avoid pain. The pain of poverty. The pain of lack. The pain of death. Being behind their promises always. So they go to work to avoid that pain. If not so, they move with an intention of
of getting pleasure. n'ekigendererwa kyakufuna ssanyu. They work to get pleasure, baagala okukola bafune essanyu, to get money, bafune ku ssente, such that they can enjoy. banyumirwe obulamu. So those are the forces. Ezo ge maanyi agatuvuga mu nsi. Without pain, awatali bulumi no gain. tewaliwo magoba. Kati gwe bwogamba tewali geyeena, tewali ggulu, oba ensi ogyambudde nga abantu balina kuva mu bantu ne bagenda mu primates endala of lower form of life. Ekyo twakyogeddeko. Geyeena obanga aggyewo punishments ezakatonda nti tetujja kubonerezebwa. So Musumba gwe bagamba ebigambo ebyo aba yeetaaga okubabuuza ennyiriri zino wammanga eza bayibuli. Matayo 10:28. Matayo 10:28. Manyi oba Jehova kyagenda okwogera nga tumaze oddusoma naye ffe katunyweze abaffe. Katunyweze kubanga ku crusade tulinako bombi ate bano abaffe be tulina okuwa ebikozesebwa nga balumbiddwa otyo gye tutali kubanga batambula neyaabwe. 10:28 egamba etya? Ogambye 10:28 Matayo 10:28. So temubatyanga abatta omubiri naye nga tebayinza kutta bulamu, naye mutyenga ayinza okuzikiriza obulamu n'omubiri mu geyeena. ayinza okuzikiriza obulamu n'omubiri mu geyeena. Olwo lunyiriri mujja ziwandiika ndowooza na buwandiisa ezimu kubanga mujja kuwandiika ku bikkulirwa 21 olunyi lwa 8. Ku bikkulirwa 21 olwa 8 yiyi ne ku speed kasitanze mbikula ku speed. Ku bikkulirwa 21 olwa 8 agambye naye abati n'abatakkiriza n'abagwagwa n'abassi abo n'abenzi n'abalogo n'abasinza ebifaananyi n'abalimba bonna omugabo gwabwe gulibeera mu nnyanja yaka n'omuliro n'ekibiriiti kwe kufa okwokubiri. Kati ogamba otya abantu nti teriiyo bulumi bwe tuva mu bulamu buno? oba osoma otya? gwe tosomangako Luka 10:39 no Luka 10:6. Luka 10:6. Luka 10:6 olugero lw'omugagga okuva ku 19. Luka 10:6-19 omugagga n'afa n'atwalibwa mu geyeena, n'omwavu n'afa n'atwalibwa mu paradise mu lusuku. Kati omanyi awo wagamba paradise eri kuno ku nsi kuno Masaka oluddawo ndobala sulu simanyi lusulu abo yeyaleka lusimbye olusuku simanyi naye bwe bagamba ensi yegenda okuba paradise. So mulokole wandiika ennyiriri zino kozi wadde ogambye obayitiremu. Matayo 25:46 tuli ku geyeena gyeri neggulu. Matayo 25 olwa 46. Matayo 25:46 agambye 25:46 nti ne bano baligenda mu kibonerezo ekitaggwaawo naye abatuukirivu baligenda mu bulamu obutaggwaawo. Ekibonerezo ekitaggwaawo. Ekibonerezo kuliko ekibonerezo kyoyinza okuyita geyeena. Musumba tuyinza n'obba waakeezo. Bayibuli egamba omukono gwe kuba kwesitaza gutemeko okusinga ogenda n'emikono ebiri mu geyeena mu nnyanja ey'omuliro eyaka n'ekibiriiti. Lwaki lyoyingira eggulu ng'olina gumu? N'agamba eriiso eribanga likwesitaza jamu eriiso ng'olingizalingiza oba abakazi obajje genda okuulemu eriiso oyingire ng'oli wattulu okusinga okuyingira mu geyeena ng'olina amaaso abiri. Kati ogamba otya teri geyeena? Awo gwate n'omusiraamu aba akusinze kubanga ye omusiraamu akkiriza nti oteekwa okukkiriza obusiraamu n'okkiriza Nabbi Muhammadi n'okkiriza nti ye mubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala n'okkiriza n'olunaku lw'enkomero olunaku lw'ekiyama. Kasita tokkiriza lunaku lwa nkomerero toba musiraamu.
kati abasiraamu musekerere nnyo aba Jehova temubaganya n'okukyama mwanirize nze nzekka bwe tunajja okubayamba mugoba aba Jehova ne bayibuli zaabwe temubaganya wadde okibikula mwe mwenna abasiraamu abakatuliki muyimirire wamu nange mbakoowola mwenna abakatuliki abasiraamu baprotestante mwenna muyimirire wamu nange tugoba aba Jehova mu ggwanga lino bwe tunaabamala tunajja ne tugoba ggwe naye twegattire wamu mu kubagoba. Amen. So eyo point etuuse eyeggulu eyageyeena tusose ku yageyeena eggulu abakulisizaayo tugenda mu ggulu eriyogenda mu ggulu tulinayo ebyawandiikibwa ebitulaga nti waliyogenda mu ggulu tuyina kubikulirwa sula ey'omusanvu oba nawe gyobadondeetera Yokaana 14 beeta olusooka n'olwokubiri n'olwokusatu nnyiriri 3 zoba obawaako Yokaana 14 ansooke lulo Yokaana 14 olunyiriri olusooka n'olwokubiri n'olwokusatu omutima gwammwe tegweraliikiriranga mukkirize Katonda era nange munzikirize mu nnyumba y'ekitange mulimu ebifo bingi eby'okubeeramu singa tekiri bwe kityo nandibagambye kubanga ŋŋenda eri kitange okubateekerateekera ebifo era obanga ŋŋenda okubateekerateekera ekifo ndikomawo nate mbatwale gye ndi nze eyo gye ndi nammwe mubeereeyo. Oluwulidde kubikulirwa essuula ey'omusanvu layini ey'omwenda bawe yiina agambye atya layini ey'omwenda 7 luno lugambye oluvannyuma lw'ebyo n'endaba eralaba ekibiina ekinene omuntu yenna kyatayinza kubala mu buli ggwanga ebika n'ebintu n'ennimi nga bayimiridde mu maaso g'entebe mu maaso g'omwana gw'endiga nga bambadde ebyambalo ebyeru n'amatabi g'enkindu mu mikono gyabwe ne boogerera waggulu n'eddoboozi ddene nga boogera nti obulokozi buba bwa Katonda waffe atudde ku ntebe eri omwana gw'endiga ne bamalayika bonna abaali bayimiridde nga beetolodde entebe n'abakadde n'ebiramu ebina ne bavunama mu maaso ne basinza Katonda nga boogera nti mazima omukisa n'ekitiibwa n'amagezi n'okwebaza n'ettendo n'obuyinza n'amaanyi bibenga eri Katonda waffe emirembe n'emirembe. Omukubo kadde n'aŋŋamba nti bano be baani abambadde ebyambalo ebyeru be baani era bavaawa n'agamba Mukama wange gw'omanyi n'aŋŋamba nti bano be baava mu kubonaabona kuli okungi be bayoza ebyambalo byabwe ne babitukuza mu musaayi gw'omwana gw'endiga kyebavudde babeera mu maaso g'entebe ya Katonda ne bamuweerezanga emisana n'ekiro mu yeekaalu ye n'oyo atudde ku ntebe sijja na kumalayo bano bali mu ggulu ebyo tebimala okubagobesa aba Jehovah's Witness tebikumala okugjako ababuulizi bwe muba temuli babuulizi mufulumye butractisi bwabwe kubanga nze ekimbezesa nabwo kasita kuyamba kubo basomera naye gwe bwokuŋŋanya ntogera bisoma omwana ajja kagwako asome ekintu eki agambe twawubwa okimugjamu gwe tomanyi bulumi ng'oli mulokole. Juzi waliwo yatwala omwana we okusomera eyo mu Middle East bwe yagenda okusoma mu Brunei bwe yagenda okusoma yadde asibye ejjubba nga asaala kyokka musumba gwe yatasulira ssente atwale ku ssomero bannange tutobye n'omwana naye kati nebaza Katonda takyasaala yagamba kati ekitegeeza teri ddiini ntuufu nga mmaze omulaga ensobi ennyingi naye yatoba tutobye n'omwana ovanga ku mwana ng'omusaba mutabani wo ye mutabani wo omukulu oli musumba mukutte essaala n'ajjayo omusaalo olaba oyinza okuva mwoyo ng'akutama bwati n'omukuba tteke n'akuba sama ate n'obanga oyonoonye obwo obulumi obwo buva mu butegendereza. Musumba bongere mbongedde Bafilipi 3:20 Bafilipi 3 tukatiriza ki tukatiriza nti eriyo eggulu eriyogenda mu ggulu ogenda mu ggulu Bafilipi meka 3:20 Bafilipi 3:2 kubanga ffe waffe mu ggulu
era gye tulindirira omulokozi okuvaayo mukama waffe yesu kristo aliwanyisa omubiri ogw'okwetowaza kwaffe okufaananyizibwa ng'omubiri ogw'ekitiibwa kye ng'okukola kwo bwe kuli okumuyinzisa n'okussa ebintu byonna wansi we ewaffe wa mugulu musumba ezo nyingi bawe point endala contradiction endala ezibulayo Bible twabagambye bakosa new translation twinte twagibawadde bawe ekirala kye batakkiriza luluno Bible yayogedde Bible yaabwe by the way bagamba ffe tuyingiza abaana mu magye ekitakkirizibwa bo tebakkiriza muntu ayingira mu magye Bible yayogera ku b'amagye Bible yebogerako abasirikale nega nti tebakwatira bwereere kitala mu kubatiza mu Matayo essula eyokusatu mbwe abasirikale ne bajja eri Yokaana nga bamubuuza mukama waffe ne bamugamba ffe ng'ab'amagye tukole tutya teyabagamba nti muve mu magye buli kintu kyonna basebo ne banyabo kyawandiikibwa tewali kintu kitawandiikibwa nali njogera bwetyo omuvubuka najja ne suspenders nambuuza ndaga suspenders zawandiikibwawa yeewuunya nnyo gwe namulaga olunyiri lwa suspenders n'agamba ensejjudde abayaaye ate teyalukuka bwe buzibu teri kibuuzo kitali mu Bible yali amanyi akuwangudde nnyo bulala ne mugamba nti teri kibuuzo kitali mu Bible nanga lwaki oli mumpi kiddemu ngo ndi mu Bible n'ensoma bwe yamala okutonda byonna n'alabanga byonna birungi ekyo ekibuuzo ye ansa ndi mumpi Katonda bw'amala okuntonda n'agamba mpitiridde obulungi byonna yamala n'agamba byonna birungi teri kitalina ansa wadde waliyo abatalina ansa kisoboka okuba n'omuntu ogutalimu ansa naye nga buli kintu oluyiri olulabye kirina ansa oyagala olw'abasirikale nga bazze eri Yokaana abasirikale abajja eri Yokaana nga bamugaa tukole tutya ffe ate abasirikale tuyina kukola tutya teraddula bamuluka tulaga ekyo oba olunoonyezo tagaana basirikale teraddula bamuluka tagaanangako omusirikale mubanga abakolimidde bannaffe abali mu magye era mwenna abali mu security mbagamba abajehova temubakkiriza kubuulira babasalira dde omusango bo bagamba mugenda mugeyeena balaba obusirikale kyonoono mwe babalabanga aboonoonyi ekyo kikyamu Bayibuli abajasa abo tubajjako ekyokulabirako nsumba ndeese olunyiriri olulabye ndulabye 3 Luka 3:12 katunondeko n'abasolooza b'emisolo tax collectors also came to be baptized. Teacher, they asked, what should we do? Don't collect any more than you are required to, he told them. Number 14. Abo bawoza. 14. Then the soldiers asked him, and what should we do? He replied, don't extort money and don't accuse people falsely. Be content with your pay. Abajasi abasirikale bayinamu olunyiri lwabwe muno olwogera gye bali lusome mu Luganda Luka 3:14 era abasirikale ne bamubuuza nga bagamba nti naffe tukole ki ne bagamba nti temukyoganga muntu so temukanganga era empeera yammwe ebamalenga kati abaloko defense muyina kulokokera mu luno mwejjemu olwo olufujjofujjo musigale nga musaavinga ab'amagye musigale nga musaavinga kombati ereme kulowoozesa nti tokyali muntu oyo green ebyo ebintu babitungira wali ku kyalaani tewalabye oli we yafunye obuvumu obufukamirako munne n'amufukamirako paka lwe yafudde omusirikale oyo wa Amerika yatukoze bubi nnyo mitima gyaffe waliwo fenna twaletifayinga
instrument eya UDHR eya human rights nga tewali muntu, it is against torture of any kind mu buli constitution. Era mbambuuza ICC eramula misango ki? Era omugaso gwa ICC kiki? Enoonyereza ku biki? Kyova olaba nakwataganye ne President Museveni kye yayogera. Those people are intending to mistreat Africans. Kubanga ICC ekola ddi lwaki tebakwata omuntu bw'atyo? Anybody who commits humanitarian activities, ebyo byonna ebiri inhuman, omulimu gwa ICC guliwa, omulimu gwa International Court of Justice guliwa. We have one world, we have one globe. Kati bwe mutayagala balina kulagawa. Era singa abakulembeze bamanyi COVID yoni abadde alina tuyamba ekintu eki. Uganda got its independence. Yes. Ghana nefuna. South Africa nesifuna. Amawanga nations, they got their independence individually, but the continent has never got its independence. Kubanga teina mukulembeze asobola kituusa ku independence. You have wrong definitions. When you gather the president of South Africa, obabuuza what is independence? So my definition is about independence is the right given to you to govern or to misgovern yourselves. Ani agigaba? Who gives the right then? Dictators. Musumba tugende kubajja. Tugenze kubajja offers witness. Tubadde ku basirikale. Abasirikale babagambye mwewale tocha. Bwe mba mwagala okenda mu ggulu, buli musirikale atokyalinga abantu olugirulwo 314 mu ndagaano empya. Temutulugunya muntu. Tojja genda mu ggulu. Temusokola sente z'abantu. Don't require more. Don't mistreat. Don't torture people. Towayiriza muntu mbuyanziseeko emmundu yabadde naye okimanyi teyagikutte nako. Nga teyagikutteko abasirikale mukaaga ngo omuntu omu abasikako atya emmundu. Katonda alondera omusaayi gw'abaddugavu. Bajjajja bonna mwabatwala eri ku Silevale ne babalimira. Kati ate n'abazzukulu mutandise okubatta. Mukama nsonyiwa nnyiizeemu. Tugende mu maaso. Tugenze. Kaakati abantu bano tulabye nti tebakkiriza military service. Military service. Kaakati tebakkiriza acts of mercy ezimu nga blood transfusion to save life. Bakola batya senga omuntu obeera n'omulwaddewo otiriika omusayire gukugwamu. Katebereza abatemu abatambula module eyo tebakkiriza blood transfusion, tebakkiriza gwakuwa musaayi ate tebakkiriza gugaba, tebakugabira not blood donation. Omuntu akuma omusaayi bwe baba tebakkiriza mu blood donation, the leading role our Jesus played was to donate blood. Omulimu omukulu Yesu gwe yakola to the dying world. Kwali kugaba musaayi gwe eri ensi eyali efa. Whoever is against blood donation, buli akyawa okugaba omusaayi, is against the cleansing blood of Jesus Christ. Aba yeganidde ddala omusaayi gwa Yesu. Is against the atoning blood of Jesus Christ. Aba yeganye omusaayi ogutugisaako ebibi. And without that blood, no blood, no salvation. Era awatali musaayi tewali bulokozi. And no blood, no life. Awatali musaayi tewali bulamu. Ekyo Bible sikyegamba mu Baleevi 17:10. Bwetyo bw'esomesa ng'egamba nti obulamu bwa buli kintu busangibwa mu musaayi. Buli mu musaayi. Obulamu bwa buli nyama. Era Yesu bwe yagala tuwa obulamu bwe yatuwa musaayi. Era ebisolo biri byatweyimiriranga mu kakatono. Ebisolo ebyo ebyagibwangamu omusaayi mu ndagaano enkadde. Kati Yesu bw'ajja mu ndagaano empya mu Bebulani essula ye13 layini eye11 Bayibuli egamba nti ng'ebisolo biri bwe byagibwangamu omusaayi, bwe byagibwangamu omusaayi ennyama yaabyo neeyokerwa ebweru w'olusiisira, nti bw'atyo ne Kristo bwe yabonyaabonyezebwa ebweru w'e Yerusaalemi, nti era tufulume okumusisinkana nga twetisse
nga twetisse ekivume kye nga twetisse iziyoko bayibuli nega mpebulani ya 12 olunyiriri olw'18 ti abaluganda temuzze ku lusozi luli olwabangako ebisolo okuŋoŋa kw'ente n'okukaaba n'entiisa ennene n'amaloboozi n'okuvuga kw'eŋŋombe n'enzikiza eyali ekutte zigizigi mbu n'ekyalagirwa kyali kizibu nnyo nga n'ensolo okutunulayo obutunuzi eri ku lusozi Sinaayi mbu nga bagikuba amayinja mpaka we bagitta. Pawulo abagamba silwe muzeeko but you have come to Mountain Zion. N'ayogera ebiri ku Zion. Muzze ku lusozi Sayuni oluliko ababereberye abasooka. Muzze ku lusozi Sayuni okuli obukumi n'obukumi bw'abamalayika. Muzze ku lusozi Sayuni okuli Kristo okuli omusaayi gwe ogw'okumansira. Omusaayi mbw'ogwogera ebigambo ebirungi okusinga omusaayi gwa Aberi bye gwayogera. Kati buli wogaana blood transfusion n'ogwa Yesu olina okugoberako oba ogugobye kubanga blood transfusion originates from Jesus Christ himself. Kubikulu 12:12 agamba nabo bamuwangula lwa bujulirizi olw'ekigambo ky'okutegeeza kwabwe n'omusaayi gw'omwana gw'endiga. Kyova laba towa Jehovah's Witness tosobola kugoba muzimu gwonna wadde omuzimu ogwaziba eriiso nga mufu nga gwasanyala omuzimu ogwalala covid toyinza kugoba. Newe kuba kutambulira mu nswera emu teriyo Jehova ayinza kugoba muzimu. Era gwe bw'osanga nga mu Kingdom Hall era n'emizimu tegibatawaanya. Ate gitawaanye nga n'emizimu members kati ate gitawaanye kuba nakyo tekikola blood transfusion. Kati omanyi olunyiri lwe basoma luliwa basoma bikola bya batume 15 tinaye mwewale nnyo omusaayi kitalo lwe lunyiriri lwe basinziirako obutagaba musaayi babagamba mwewale nnyo. Abooluganda tuyiga okusoma bayibuli nga tugyesomera balokole bwe tuba tunasimattuka ekintu kino tuyige okufunayo akadde akatunulayo n'osomawo naye omuddugavu azibirizaawo ne bamusomera n'awuliriza. Owalabya Bikola by'Abatume sula ya 15 olunyiriri luno lwakumeka ndese lwa 19 lugambye it is in my judgment therefore that we should not make it difficult for the Gentiles who are turning to God. Instead, we should write to them, telling them to abstain from food polluted by idols, from sexual immorality, from the meat of strangled animals, and from blood. Awe basinzira musumba sebo tugenda kumaliriza tuwalabule mugwano newalabula mu 1975 September nga 5 dina katono soke tubanoneko wali 1914 balanga enkomerero era abantu beteekateeka batunda ebintu byabwe enkomerero egaana okubaawo bwegaana okubaawo tract yaabwe yafuluma mu mwezi ogwaddirira baawandika nga beebaza abantu abaali batunze ebintu byabwe ku lw'okulindirira enkomerero era ne bawagira abaana abalenzi ne bagamba abavubuka ab'obuwala n'ab'obulenzi obutagenda mu matendekero g'amasomero tebadda mu masomero olw'enkomerero ejja leeta 1975 kati mu 1975 mbu September nga 5 nga 5 September 1975 but the end of the system, the wicked system came to an end. Enkola embi ez'obukaba ez'obuseegu na buli muzze gwonna ogulimu ebirwanagana ebikontana ne Katonda mbu byakoma mu 1975. Juzi wano bangamba mwe nazalibwa mu 1975 wasanga obubi buwedde ku nsi. Nze ngenda okujja nga tewali bubi okusinza kuba Jehova
Idi Amin yawamba obukulembeze mu 7 nafuga mpaka mu 7 aona Jehovah's Witness tewali bubi kunsi telaba bubi Amin aona fujo lyakolanga tewali bubi aona bino byemusoma agatali kofufu amawano gonna ebikolebwa mu district ya Mawano manya mu district ya Mukono ebikolebwa ekitta abantu ekya 1994 lwe Rwanda nakyo kyasanga obiwagwa kunsi bwagwawo bino bya covid byonna akusinzira ku Jehovah's Witness obubi bwagwawo kyokka ekikwewuunyisa bw'oyonoona ng'okoze ekibi ekinene bakugjawo todda bakugoba punishment esooka kubuuza bibuuzo bizibu bakubonerereza mu kibiina kyabwe kyokka bw'olemagana bwe bakugoba todda ate bafuba okulaba nti bw'obeegattako bakusala ku ŋŋanda tebakuganya kukolagana n'abaŋŋanda bakiyita defellowshipping. When you sin they defellowship you toddamu kubeera wa Luganda basoma bakolinso bakugoba kati ate bw'obanga toyonoonye bo tebabakkiriza kwetaba n'abantu abatali ba Jehova okuggyako nga baganda bo awo bakkirizaako twe minimum level ey'okuinteractinga ne baganda bo abatali baganda bo you are not supposed to interact with them nga si ba Jehovah's Witness. Era bw'okimanyi nti mu kukkiriza kwabwe bagamba nti Kristo yakomawo ku nsi mbu naye n'atakomawo physically yadda mbu waali asooba tebalina njawulo n'akabinja akamu ak'abasiraamu bakakasa nti bamusanga e Karachi mu Pakistan ng'atambula ng'ayanguwa tiwaliwo yamulaba ng'avaawo alagawa anti babaka ate yafa tebamutta abali bagenda okumutta yabatolokako kati waali mbw atambula mbwoba ogenda mwetegereza n'akyuka bw'ati mbu waliwo omwana yamusoberera n'amuva mu maaso naga Isa mbu n'asala biri mu hadiisi biri mu ki bayira hadiisi emigwe buli ddiini yonna enfu tebeera ku mainstream ey'ekitabo kye baba bataddewo eba erina okugattirako obuntu obulala buli ddiini yonna eba erina okugattako ku butract obu 7th day bujja na bitabo bya Giwayiti emitwalo ng'etaano buwalabana na bitabo bya Giwayiti obusiraamu buwalabana na hadiisi ennyingi ennyo ziringanga emitwalo 6 bwo bujja n'olwebeeya olwebeeya bataase ekitabo kino nga tekijja kusobola nga tekibasomosa eno bayibuli gye mulaba bookisa eno heavyweight kati amadiini sitaani ng'anagyegattira yasooka n'aleeta ekitabo ekimu ne bifunye akanyama kano bayibuli bwe yafunye ekyayo ne kikulikayo ne baddayo ne bawandiika obutabo obulala bujje buwanirire nga Quran nga Quran tesobola kuyingirira ku bayibuli bujje butekeko support nze tuba tunigikwatako olijja kwebuunya nze nagamba ne tuyuzaamu olupapula lwa bayibuli lumu luwakane ne Quran lugiwangula awe nali ntuuse mu kusoma Quran ekyo tujja kiraba obu 7th day obujakuwa ebitabo bwabwe byonna ebitabo bye bakubye ebisinga binene okusinga bayibuli naye bayibuli yeremeddewo gy'olaba ebyo byonna bigendera kubuzaabuza mazima abayakuwa ne bakuba eyaabwe ne bagikyusaamu n'ennyiriri neegaana ne bafulumya gano sayizi eno gano ganene bagagabira bwereere naye bayibuli egakuba neegasaanyawo ng'omusota gwa Musa bwe gwamira obusota bw'abasamize kati n'omukatuliki ayina ebitabo ate oyo asinga ebitabo musumba tukomyawo oba 10 abagenda mu ggulu mpozi bo bali bameka abagenda mu ggulu kiri emitwalo 14
ate bali scattered mu mawanga ag'enjawulo 14 ate bo be babamanyi abakulu b'ekitongole kubanga bo bali governed by a board of directors ate bwe bamala ne beekuba nti abo bagenda kuwona mu Magedoni mu olutalo lwa Magedoni enyago nga zinyoka abo bagenda kuwona tebakkiririza mu kusalyutinga fulaga yansi yataago by'omusirikale kati fulaga y'amawanga ekyo kitegeeza they are against the principle of patriotism tebaagala nsi temubawandaga muntu babagobye Russia mpaka we banagamba aweereddwa omukisa oyo eyajja mu linnya lya Mukama kubanga ofodde omwoyo omutukuvu baga nti Katonda ali wa namunigina teriyo bya Trinity ali omu bw'ati muntu bino birala foosi okukonna okujereka n'okuvoola twagadde leero tumale nga bukyali bwe buti tugenda kuyita abalokoka mikwano gyange bayibuli ebuuza naye awangula ensi yaani ensi eno ebaddeko abantu ab'amaanyi ne bawandiikibwa mu bitabo wano mu Uganda twalina abasajja mu Uganda twalina bakabaka abazibu abalwaniranga mu bbanga batumbiranga mu bire ekire ne kimukweka n'ayima mu kire n'akuba obusaale bakiwanuka nga balwanyise muli obusaale bwafubutukanga mu kire Buganda neegaziwa sayansi gwekozesa nga teryamutegeera ne bakuba bunyolo awo wonna wali bunyolo eno yonna woosanga ndi battamadda awo wonna kabaka yalekawo banyolo nga jabbatta nga akomyewo eno yonna mu kinaana eyo yonna awo wonna wali bunyolo awo nga batwale obuganda nga bugenda bugaziwa wonna bugenda butwala era ebitundu ne constitution zonna we zimala okukolebwa ebirowoozo by'amawanga gano amalala byonna biri ku nsonga egi we have to stop Buganda's tendency of expansionism. Buganda yakirina naye ng'ekubisa bakabaka ng'epaala ekubira waggulu naye lumu kabaka oyo n'awasa omukazi omunyolo n'amufunamu ekyama nti alwanira mu kire. Kati babanyolo bali bamanyi nti enkuba bwejja Katonda ali ku saidi ya Buganda aba agenda kubatta era nga boogera enjula eyizire nga badduka. Kati wali awaffe kateera nduulu we bagambira nti bwolola ekire okateera enduulu buli wolaba ekire kuba enduulu abannaffe badduke. Lwaki kabaka yakubiranga mu kire kati batumawo kateera nduulu naye olunaku lumu abanyolo ne beekolamu omulimu bakojjange ne bagamba bwolaba ekire kikubemu akasaale ne bagenda mu miti era ekire bwe kyajja amalamba ne kuvaamu kabaka n'agwa. Bwe yagwa eryo ettutumu ne ligenda ne liddirira nga tozannya. Abasajja batuusaagamu n'ebikopo anywa caayi emmeeza bweri naye nga maama ekikopo akituusa mu mukono gwo. Abasajja bakolanga ebintu ebyennyinyaza. Bakabaka nga addira emmuli gye bazitemedde abasongodde nga muzeetika muzireeta muzisimbye ye mukaabya gyali fujjo. Nkugambye lyali fujjo. Mbunga bw'ayagala okuwummuza effumu aliteeka mu kigere ye akuwummulizaako effumu tebwekanga. Naye abo bonna batuukanga bw'obeera ne nnalulungi ku kyalo ayinza okunnyuka naye. Bakazi bonna baba bakabaka bonna bw'atuuka toba musajja olina okusala endalinga. Naye ebyo byonna byatuuka ne bikoma. Bayibuli egamba awangula ensi yaani. Twali tumanya abo bawangudde. Bannange tubadde n'abasajja. Tuwadde wano n'omusajja bamuyita Milton manya Idi Amin.
Idi Amin dada. Boli nyukuta esirisa yiye. Idi Amin ye Field Marshal. Conqueror of the British Empire. Chusi. Ye PC. Idi Amin yakulira omupiira. Idi Amin yakulira ebikonde. Idi Amin yakulira Moroka Zempaka. Idi Amin ye munnamaje. Idi Amin nkugambye yagenda muzanyemu ebikonde oyina okulaba nga bwakubogwa bwotagwa ero nasanyuka. Idi Amin yajerekanga buli kintu kyonna yayagala asaazise tamanyi kusaazisa swala n'agenda mbw asaazisa abasiraamu ate nabo ne bamuwaanawaana mbw anyumirwa jubba okukira nabbi Allah ne bannange ensi kugambe Amin mbw anyumirwa jubba okusinga nabbi wo bannange obwavu kibi Mulongo banoonya okulya ssente ensi ebaddeko n'omusajja bw'atyo. Idi Amin dada maama n'owulira abantu bayimbanga Idi Amin dada nyota talisala mazima tuli pombe nga tuli pombe abantu bafa yakusalira bwayagalidde. Idi Amin n'awera obulokoli abantu bene babeera mu ttutumu embuzi bazirundire ebyo ebiseera maama nga tulowooza n'omuceere musiraamu ffe mu kyalo nga tumanyi omuceere musiraamu nga bedini yeboka bebalya kumupunga ne tugenda nge wa haji wali tukole emirimu tusobola okubeerako nasibirangako Kamada mwanyina zali eyo bali aliawo mu Amerika awo yenga asibirako mbusimanyi Farida simanyi basibira kani nga tubasibirako tulye naffe tulye kaceere omuntu awuliremuko ngembeera nzibu nnyo ngebera nzibu nnyo mukyere nga tumanyi musiraamu kakati mikwano njagala bagamba ki nti ekiseera kyatuuka Idi Amin yakangazanga Idi Amin nga buli wamu bayimba Idi Amin lumu abatambula tamanyi nsalo ya Uganda bwekoma nasanga olukuŋŋaana Kenya lwali lwa bonki Idi Amin ennyonyi negwa lwali lwa bonki lwali lwa mbulizi w'amaanyi luli Kenya Idi Amin naga basse ennyonyi abuze basse ennyonyi abuuze ku bantu bane twogera ku ttutumu eribeerawo nerimala nerigwa anti Bayibuli yagambye awangula ensi yaani edduka mpola bweti gwe n'ofubutuka naye ensi ekukwata etuuka n'ezitowa nasse ennyonyi negwa mu Kenya n'ayogera ku bantu n'ayogera erimanya eri abantu bamubuulira luvannyuma nti olukuŋŋaana luli Kenya n'agamba wano wona wafana Uganda ninyonyire yeyongera talaba wasanze sengenge Idi Amin dada nga aine ekiroto ekyabuli awali water body ogifuulamu awa Uganda nga awulira Uganda terina kusharinga mazzi Lake Victoria ina kubeera okka yalota nga mapu ya Uganda si eno nga River Kagera terina kutambula negenda e Rwanda negenda mu Tanzania ebyo bye yenyola Idi Amin dada wonna agamba wa Uganda kyonna kiba kyeno Lake Victoria tugigabana tutya n'agamba ngenda kununula amazzi yatandikira ku Kagera eyo story bagita Kagera salient ne bakulumbe Tanzania ne batta abaana ne basekulira abato mu kinu mu binu ne batta buli kiramu n'obukoko ne babutta oye Idi Amin dada ensi neemutya amawanga gakankana nga bafuzi banna abayita bakazi Nyerere nga amuyita shi Nyerere professor abasajja abaali abayivu nga amuyita mukazi what has she said Gandhi tell her oyo ye Idi Amin ba president bane bonna ne bamukyawa ne bwe yakola ekyakagira salient bannange ne beesonda mpola ne bamulumba ne baleeta sabasaba emundu yavuga wano emundu yavuga nga bamugamba bakutwala nti mbaleke njabasa nyendo bakubira ekindi batwala Idi Amin dada mu ggwanga lino teyadda wuyo bamuziika ku mawanga ng'ayimiridde Ebuwarabu tebonoona ttaka awangula ensi yaani kubanga kabaka w'abakabaka juzi wano Gaddafi erangirira King of Kings bwe yajjanga obukazi ne bukwata ebipande ng'ate omuddugavu wawana n'akubba akuhonalinga bagezi amanyi omuddugavu wawana ayagala kitiibwa
Oh, ne bateeka King of Kings. Oh, Gaddafi n'ayingira mu musikiti. Bagubuddemu erinnya lye okoti Kampala masikiti Gaddafi. Kakati n'ayogera n'afuma obukristaayo n'agenda e Nakivubo n'afuma Bayibuli n'agisesebbula. Amukyazizza mu kristaayo, amukyazizza akkiriza mu Bayibuli. Balevulandi we bali bannaddiini bagenda okugulawo emikero egyokusaba akazinda ne bagamba nakagabane munaali ekkiriza obunankani mugenda kukomawa. Ne bamaliriza omusajja n'avuma Bayibuli n'asiibula n'agenda. Bannaddiini ne bagamba twavumiridde nnyo ekikolwa ekyo mpaka Umaru Mulinde we yatuyita nti tugenda kudda ku bamuzeeyi, they are outgoing. Mujje nze eyo ye service gye nasooka okugendamu, si nkola yange era sirikiddamu. Umaru ye yatuyita naye nga nagenda ng'omanye omutwe Umaru Mulinde omutwe baki casting Gaddafi's travel and his life. Wanji Titagenda kudda ku ttaka lino erya Uganda. Twajjulawo ffenna ababulizi b'enjiri nga naye ffenna tuli bakambwe. Avuma atya Bayibuli n'atambula n'agenda mu mawanga gaabwe okwogera obwogezi ku Qur'ani bw'ofiira mu mawanga gaabwe n'omala ovvoolayo akagambo. Papa yayogera bwogezi nti Nabbi Muhammad talina kalungi ke yaleeta okuggyako obwenzi n'effujjo n'obutemu. Ensi n'egwamu akacyankalano ne basikayo abasisita mu Somalia ne babatta lwa kigambo kimu Papa kyayogedde. Empale nnyimpi ne zivaayo. Naye abakristaayo ogw'okulya gwabafuukira ekizibu. Omusajja n'avuma n'agenda nitugenda nitukolimire wa musumba Umaru Mulinde nga tukolimire omuntu omu. Umaru n'akwata omusindaayo n'agamba talidda ku ttaka lya Uganda. Mukama bw'aba waakudda ffe tuveewo tugende tufe mu nsi. Oh, eyo service Umaru agimanyi. Akyagijjukira kubanga kirimu live. Ate sinywanga kukitamira. Ajagijulira kubanga ajagijulira abaako ku timbagano. Ate Umaru n'omutyanga mu kolima. Naye sigaye nti akolima bukolima. Amazima gennyini Gaddafi teyadda. Sina kutadda buzzi naye n'engenda gyagenda gye yasiibulamu ensi. Banne mikwano gye ne bamugamba Gaddafi ndiwulira va mu kasooli ne bamuyita pulezidenti mukwano gwe ne bamugaja nkuwa obubuda mudduke. Abamerika bajja kutta ke bakutandise. Abamerika bajja kutta nga wagamba ajja kutta ebiyenje ebyo. Ndoza yawuliranga Ledi ya Afrika ati yawe beeyogera ati yeetegeka mu mwaka 2000 okuva olwo ensi zonna zimutya. Yategeka ebyokulwanyisa mu underground. Beerimba ne baleeta olwo omumanyi waabwe ayogera anyenya n'omutwe busibayi dokitaani omutegedde ye mumanyi tabikula kitabo kyabalimba akati mbuye ebanja Amerika bagibanja ejo etamanyina kyayogera bakuba bakoleza omuliro ate ogwo omuliro Baraka yagukoleza. Baraka waabwe Obama gwe bali ogaa nti musiramu. Ekiseera Baraka kye yafugira olw'ebeeya lw'ebitala Peninsula eyo bagyetooloola ey'Abawarabu bapulezidenti bakyuka. Akaana ke yeetendekera maama ke kamukuba essasi wakati mu Kigoma nga yeerabidde nti amazzi nga yeerabidde pulezidenti eyagambanga nti ayagala kuba pulezidenti wa Africa, King of Kings, awangula ensi ani awangula ensi. Naye lwaki tetuyiga bannanga okufa kyekintu ekitubaako buli lunaku naye ne watabaawo ssomo lyonna lye tuyiga mu kufa. Sana Bacha yalangirira n'agamba nze bwe ndifa munziikanga ku mwezi. Mbo bamuziikanga ku mwezi. Can you imagine? Mu Nigeria waliwo yagamba bwe nfanga munziikanga mu motoka empya ya Benz. Era omulambo gwe baagigula ne bamuteeka mu Benz ne bateekayo n'ebintu eby'obugagga. Omugagga akiridde bagenze muziika. Awangula ensi yaani? Ani awangula ensi? Ate ensi tesiima mikwano kambabuulire. Ensi tesiima. Njagala kusabira. Ensi tosobola giwangula. Twalina Numaani ekiboga nga bwakusanga olina olubuto lunene ng'asala alaba amasafu ng'akusala olaba nga wamaje maje g'Obote. Obote yagamba alina obukodyo 99 obwekene
ye Milton Obote Bukodyo 9 ekikwewunyisa n'aleka kizimbe ye nannyini kukiteekawo n'atabeerawo yaleka ekizimbe n'abaana bo balaba nga tebaala bulungi bwe bali naye tubalaba bulala n'abantu be balina okwenenyanga ennyo buli lunaku ne beenenya n'ebibye bye bataaliwo musaayi gwayiika olutalo Museveni bw'awamba pulezidenti twasomba amagumba gajja ku ggombolola y'ekibuga nga tusomba amagumba g'abazadde baffe nga tusomba amagumba g'abantu baffe mwolwo olutalo ne kitanga omuto yalugenderamu baakuba nga taata ne basiba emigwa gy'ente twakaabanga amaziga nabonaabonera mu lutalo olwo olutalo ndulojja naye weeyayiza Obote baliwa ensi eno ebaddeko abantu bameja genozi babadde mu gavumenti zonna geno titokero basirio lalo terokole opiko amanya amanene gabadde muno ng'abasajja bakambwe Nasulu ye wali ndooza mbu baalisanga abantu sapatu mbu naye zino gavumenti ne bw'eneemusonyiwa Nasulu bw'otalokoka nze nkubuulidde tewaliwo ogenda kuwonera gwe gugenda nakukokya nti bannakusuulayo bw'otalokoka mujjukire ebikolobero ebyo mwaliwo bantu bafa bantu bayigganyizibwa bantu bafumitibwa ebiso bantu barepingibwanga amagumba ng'ogasangako essaawa baali bamuttira ssaawa n'agigana nti ne bamutta nayo bannanga abantu bafa obuwanga twasomba obuwanga bujja kusaza ne tubuleeta lwakuba Uganda temanyi kutegeka byafaayo na byabulambuzi singa abantu okulambula amasiro bandirambudde ebyo ebintu ne balaba ku buwangwa naye olw'okuba ne gavumenti zonna tezeesitala kutufa kw'abantu ekyo si kikulu ekyo kyandibaddeko ekijjukizo abaana ne balaba ku buwanga bw'abantu nga bwesirisa amannyo nga si ssanyu naye emimwa gyegyaggwako kankusabire muganda wa sooka omwatuza obulokole sooka oyatule bw'oba yagala kulokoka gamba Yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange ndokose sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu nsonyiwa ebibi byange mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamyenga weebale Yesu taata kabaka w'abakabaka ssekabaganda bange abo bonna mu mikono gyo abalokose kwegayidde banyweze Katonda wange okwate ku basajja abakukunafu ng'agaye talokoka muleetere ekirooto wakiri aloote nga waliwo ekintu ekimugoba ng'emisinde gimuweddemu wakiri aloote ng'agwayo ng'anejaala ajja n'okumuyamba osooka omwebake omugambe erokoka baako ekirooto Mukama ky'oleeta ab'emitwe emigumu obaleetera birooto bigumu wakiri aloote nga waliwo amufumita ekiso mu liiso abe nga kigenda okutuuka ku mwenye bwati awawamuke etobosire mugambe erokoka nkusabira okuloota obubi olokoke kasita sikusabidde kufa Mukama Bayibuli ega kabaka omu yabulwa otulo ku lwa Molodokaayi ku lw'emyeme zaabwe ne ku lw'obulamu bwabwe amaleka ennaku ennyanga teyeebase anoonya abamuyamba nga tewali ajje wano awo tusooke tumatuza obulokozi addeyo yeebakira ennaku 3 ate era amanyi amaanyigo Mukama okisobola
Mukama nkwegayiridde kwata kube fujjo lukola bonna abeeyita celebrities obategeeza nti olunaku lumu baligwera mu bulities ebyo beeyita ba celebrity bigenda kukoma. Mukama abantu babamanye nti ensi eryako just prime years. Nkwegayiridde bayambe babeeko okutegeera kwe bategeera olunaku lujja kutuuka yenna ebadde bimuwaga biggweewo bagambe nti Sendevu asigadde ku bwa Katonda olwo nga bulijjo ali ku bwani. Mukama nkwegayiridde abantu bo baleme kuzikirira batyo ebirimbo byonna bikome be balimba balabuke byonna mbisabye nga nzikiriza okuyita mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Share the messages. Bantu balokoke tujja kumaliriza bana be Jehovah's Witness. Tubeere nga twetegekera kugano group zinenenene waba butonotono obona bono bumalayo waliyo abamamoni abo nabo babongotereyo abasimith oyo bona bona tujja bakwataka abamamoni waliwo ne bani latadde bani tusooka kumalawo buno group wetumalawo bu group tusooke tulumbe the Universal Church ekanisa eyawamu gye bayita Catholic Church. Catholic Church mberenga mwetekeka muwominge mugolole engoye ebifaananyi mubibikeko engoye mubibikeko bifaananyi mubyambaze mubyoze bulungi tubikube nga ensi ebiraba. God bless you so much.